baba bawayirizaako Kalo Kasita leero. Olwaleero agenda fayininga omusango ku UCC. Lwaki? Bamuwayiriza nti mbu ye yeeyambudde ne bbaawe n'amusabula. Kalo Kasita? Yeeyambudde? Ate nga wavaayo omwana omwawe emabega. Ye yabiteekayo oba waliwo yabiteekayo? Agamba si yeye. Ow'amagezi ki? Sokera ddala ekintu ng'ebyo kyensiiba ngamba abantu mukole ebintu ebimu mu laavu ebimu mu bikole ki ndowooza eyo naye sitole tujja kufunayo akadde ate nginnyonnyoleko eya laavu. Ebintu ebimu mu laavu ebimu mbyerekereze mu kwagala. Bw'oba nga bwe bagamba nti Kalo Kasita yeyabikoze, bw'aba yeyabikoze tuzze tulaba ebintu bingi nnyo okuviira ddala ku bano bannyina ekitone nga modre ebyo ebijjawo mu laavu ebyo babiggyemu. Mumanye nti omuntu olina mwesiga kiwanvu kutuuka na ku ansi eyo beerako wookoma ti kino jja kikola kino sijja kikola. Omuntu oba tomwekakasa era nga mu bulamu bwo ekyo kireke ekyokweyambula okulowooza nti nno tukole oba video sex nga eri live ate etuuka okubeera nga esaasana mu bantu. Mukyewale nnyo mu mukwano ekyo kye ŋŋamba. Ekirala kiri ekintu kyempulira ekyokubeera nti abantu ku Facebook bavumwa bakola biki. Nalabakaawo ku yali Kalo ki Ibula gwe yali ayogeddeko ku TV, nendabako Kasuku nga naye bye bimu, nendabako n'omuwala wa gundi nga lwe lutalo lwe balwanako. Si kyoyogerako ekyo? Ekintu ekyo si kirungi era omuyimbi kimu oba serebu yenna kiina kye kimwonooneramu, kubanga bano abantu baffe entegeera yaabwe bafaani baffe endala. Asobola okuwulira ekintu ku social media n'alowooza nti kyekituufu nga gwe tonnaba kuvaayo kukyogera. Nze nsaba nti bapurezenta oba babloga bonna abakola ebintu ebyo bakireke. Omuyimbi bw'oba tomwagala nga bw'owulira tomwagala tomwogerako. Bw'oba ng'owulira, nze mmanyi nti bafaani b'omuyimbi oyo, tugeze nti njogera ku Kenzo, tugeze njogera ku Shiba, bafaani b'omuyimbi oyo singa ojja ng'owaana muwaane ng'omwogerako ebirungi nabo bakwagala, naye bw'omwogerako ebibi nabo bakola ki? Bakukyawa. Ne pulogulaamu yo batandika ogizira ne bagamba nze pulogulaamu yo yantama avuma omuyimbi wange. Nsaba ekintu ekyo kiveewo, tubeere nga tutambulira mu sseruganda kwagalana, kubanga Abudu govuma enkya oyinza okunkubira akasimu n'oŋŋamba nti Abudu nyina akazibu ka ssente bweziti nga nziina nsobola ozikuwa, naye ate oba wanvuma tubeera kabwa nango. Nze kye ŋŋamba nti ebyo biveewo ku social media ebyokwevuma. Abudu, abayimba abangi beeyunze mu politics. Gwe nga tetukulabamu. Lwaki? Ate nga wawumula. Ebintu ebyo nadde njagala bigendamu. Naye ne mbitunuulira nga sijja kigendamu kuba buli muyimbi kyakoze okitegeera. Ne ŋŋamba guno emyaka gino kankireke male okuddayo nsome ne 4 kuba nze siri ebitabo byange bibulamu. Wakoma mu kyakumeka ku S1. S1. Kati bwe mba njagadde kwesimba mu S1 nsobola okujja nga kansala okitegeera. Kubanga kansala S1 osobola okukola ki? Okujja. Kati oddayo ddi? Naye jja kukijjako mu myaka egiddako, ku kisanja ekiddako. Nze nensalawo ne ŋŋamba sigenda kukola kwesimbawo wabula kankole akakundi. Nyina akakundi ke nakoze bayita Light Star Promotion Vote ko kagenda kubeera nga kabalonzi okapangisa. Nze nenkuwa ttiimu yange bammemba bange ne bagenda ne batandika okunoonyeza akalulu nju ku nju. Ne bambala t-shirt zo ne tulumba nju ku nju ne tukunoonyeza akalulu. Oba oli wa people power oba oli waki, kuba kati mpeza abaana 15,000 era jjabba baleetera mbabanjulire nti eno ettiimu egenda mu kituufu ekigambibwa nti tomanyi Luzungu wakuba tugambe tewasoma kumanya. Saagala nnyo kwogera Luzungu. Lumanyi kubanga n'ennyonyi nzirinnye eri gye ŋŋenda mbeera njogera Luzungu. Ntolooza mbeerako n'abatapusi era kitegeeza mbeera nze njogera Luzungu, naye saagala kwemanyiiza nnyo olulimi lutali lwange olw'ensonga nnyinza oddoogereramu ekikyamu. Olulimi olutali lwonna lwonna lulwo
n'olusoga ndumanyi naye sisobola kwogera lusoga nyinza oddwogera mu kifo oli akiwulira n'akyogera lulala kubanga nze ndi munnayuganda kyovula nze kuva dda neemanyiiza Luganda oluzungu nsobola oddwogera naye sijja ddwogera era saagala ddwogera saagala ddwemanyiiza nyina bwendoononerako saagala ddoonoonera ku muddugavu munnange Abudu abaana abato bavuddeyo ebiseera ebyemabega ne bagamba tebabafaako gwe nga gwe omuyimba aludde mu industry tebabafaako muki tebabafaako kubakwata ku mukono oba wa advice ki nze nno okuva edda nga nkwata ku bayimbi abo era nze nnwana ku ntalo z'abayimbi okubeera nabo naye nabo bennyini si batuufu abayimbi abo oluteeka ku makya n'omukwatako ku mukono yeerabira nnyo gwe bye wayitamu nze omuyimbi omutoku okujja n'onsaba n'oŋŋamba Abudu njagala kunkwatako nenkutwala mu studio nenkuteekako omukono gwange nenkupushinga buli wamu bannange mukuba oluyimba lw'oyo omwana oyo yeerabira gwe gy'omuyisizza n'ebiki by'omukoledde mu tayimu esembayo n'akwefuulira n'essente zo zonna ne zifa n'akwerabira nga tali kwogera nako nti gwe byoyo wasobola omuyamba mu kino kakati bo bennyini be beereetera obuzibu nti music be bamwesuulira olw'ensonga nti bava ku mulamwa gw'abali otuwadde akapya kajja nga korona aweddewo leeta oluyimba olupya naye kati saagala kufulumya luyimba batugambye omukyala wamuzzaako kuwaawa kwabo bamaama b'abaana betumanyi sinayagala kuwasa era omuntu yenna ayagala obyobufumbo ku sayidi yange agiraabireka sinayagala kuwasa gwe nnyina yooyo mukuba kyeyo enno obeerawo otya mbaawo mu life yonna si mwabali ebyo sibirya naye mbaawo mu life yonna olw'ensonga saagala nnyo kwogera bingi naye nga ansi eyo mbaawo